Old Kampala Division okusinzira ku map poliisi gy'ekozesa, kitundu ekizingiramu ebitundu eby'enjawulo mu ggombolola ya Lubaga Division saako n'amasekkati ga Kampala. Alipoota poliisi gye yafulumizza eggulo, kino kye kyasingamu obuzzi bw'emisango mu mwaka gwa 2022. Ekitundu kino kirimu ebifo by'ekibuga n'ebyo by'oyinza okugamba tibyekyesuulidde ddala. Mu kwagala okwongera okutegeera lwaki obuzzi bw'emisango buyitirivu mu kitundu kino, naffe tubitaddemu engatto ne tubaako n'ebifo bye tutuukamu. Abakulembeze ku byalo nga Lungujja ne Kosovo baaliko ekifaananyi kye batusiigidde ku mbeera bw'efaanana. Kati obubbi obuli wano, obubbi obw'ekika kyonna obuli mu nsi yonna wane waffe we buli. Okusookera ddala, nnaku zino tukyafunye ekika eky'obubbi kye twakafuna. Tuyinayo abavubuka bajja ne bagwira ekitundu mu kkubo ne bakwata abantu buli gwe basanze, oba oyina ssaawa ku mukono, oba oyina ngatto. Tulina obubbi obw'okusima amayumba. Okusima amayumba bagasima ne basima bulooka, ne bajjamu abantu ne bayingira ne babba bye beetaaga ne bagenda. Waliwo okusala amabaati waggulu. Ate era nga ne makubo bano abantu abatambula ekiro okujja okusanga abantu ababatambula okubakwata obundooya n'okubabbako ebyabwe. Ebyo ebiseera byali bya kafiyu, twanyuka ssaawa emu nga yakaweera. Twagenda okukeera ku makya nga bamenye, nga batutte amasimu, ssente ezaalimu. Anti nange obulamu bwange bamanyi buli mu risiki, kubanga omuntu w'amenyera ekitegeezo nange bw'andaba mukubo asobola okunkolako ekikyamu. Frederick Rubega Kyeyune, ssentebe wa zooni yakyo be mmuluka gwe Lungujja mu Lubaga Division, agamba naye yaluzaako ku mbeera eri mu kitundu abazigo bwe baamuyingirira. Kaakati bajja ne balinnya ekikomera, we saategeera we baalinnya ekikomera, ne bajja ne basobola okwambuka waggulu ku ceiling, ne bagenda ne bajjawo amategula ago, ne bakolawo ekituli ne bagwa munda, ne bayingira mu ddiiro lyange, ne batwala ebyali mu ddiiro byonna byonna nga TV, music system ne byonna byonna ebyaliwo, ne basobola okwegulirawo enzigi ne bafuluma ne bagenda. Ebbula ly'emirimu bavubuka n'omujjuzo mu bitundu bino eby'omugotteko, ate nga baagala okubeera mu bulamu obweyagaza, y'emu ku nsibuko y'obumenyi bw'amateeka okusinziira ku bakulembeze b'ebitundu nga bino. Ayagala okwambala, ayagala okulya, ayagala okuyingira endongo, ayagala okucyakala. Kati ky'aba alina okukola, aba alina okubba, afune kyanaakola ki? Kyanaakozesa. Ne kiba nti kaakati kubanga bangi ne baba nti bye babeeramu n'ezo social media nazo zibagira, ne bajja ne balaba ebyo ne basobola okuba nti babikoppa ne babiteeka mu nkola. Okubiteeka mu nkola kwe kujja okuba nti batulumba okutubba. Abakulembeze bano balowooza n'okunoonyereza kwa poliisi ku buzzi bw'emisango nakwo kukyabulamu kinene. Oluusi olw'obutaba awaalondoola poliisi nayo ng'ewooli ki bondi. Wayita ennaku ntono oba ekiseera kitono omuntu ng'avuddeyo, kubanga bano beeyambisa omukisa gw'abazadde okwogera ennyo ku poliisi. Poliisi olumu n'ekwatibwa kisa, ate olumu poliisi ezituliraanye bambi nazo zaagala akasente. Bwe batuukayo ne basola, abamu ne babata olw'ekyo. Poliisi egamba nti tetudde ng'esula etakula omutwe okulaba ng'ekendeeza ku bumenyi bw'amateeka mu bitundu bino. Embeera eriwo olwa infrastructure eriwo n'ebikwekweto bye twanywezaamu n'okulaba nti nno amaduuka amasimu agumwe gatundibwa, twasobola okukola ebikwekweto okulaba nti nno obubbi obwo bukendeera era tebukyali bw'amaanyi nnyo nga bwe bwali, era nga tulina enteekateeka eziraba nti nno tubukendeereza ddala. Kumpi buli musango gw'oyinza okulowoozaako mu kitundu kino gyeguli era ng'omugatte egyaloopa ku poliisi mu mwaka oguwedde giri 1362. Gerard Ruyima, NTV, Akawungeezi.